Profesa, obadde otulaga engeri gye tusobola okwongera okwejjanjabamu. Ekintu ekirala kyenjagala obbalaga ekya bulijjo, kyekyoku si kya bulijjo naye nga kiyamba omuntu, yandibadde afuna akatungulu kano kemusiika akatali katungulu cumu, n'okasala ku mutwe eno waggulu nga okiisa akambe bwoti, n'osala akapapajjo akatungulu akamu akanene. Kati nga kano kasobola okuyamba abantu bana, kubanga osalako peya y'obuntu obwo. Nosalamu parts nnya. Parts nnyo ne ziba ttaano, tobikukunaza nnyo. Kola nga bwolaba empapula oba kantu nga katono, n'okateeka wansi w'ekigere, ekibatu kyo ekyekigere, n'akalala mu kibatu kyekigere, n'oyambala sokisi. Abo abasobola bandisi bayinza okusibako sellotape. Kino ino temukigalya, mukikole nnyo paka tetunagoba ssenyiga mu makkati gaffe. Kiyamba okugonya ssenyiga ekiro kimu, omuntu naaba nga abeera bulungi. Era senga naye paala temulina TV, tutandike tukiraga abantu physically nekibayamba. Kakati kyemulina okukola kwekola nti kino mukikozesa. Ebintu byonna ebiri nakyo mwandibadde mubyettanira.